Nga Uganda yetegekera okulira bajeti obembalirira y'omwaka 2016-2017 egenda okusomerwa olunaku olwaleero ku Serena wano mu Kampala, bo abasuubuzi abatunda ebintu by'omaduuka ag'okubyalo gayite retail shops. Nga bano batunda kamu kamu boogedde ku kye basuubira mu mbalirira eno. Gavumenti yandibadde kati ffe ng'abasuubuzi abasuubuza mu kimu ekimu yandibadde ebintu tebirinnyisa nnyo. Bangi basabye okusala ku misolo ku bintu ebikozesebwa ennyo abanaku nga sukaali, omuceere, sabbuuni, amafuta n'ebintu bya bulijjo. Waliwo basic needs abantu bye besinga okwetaaga kati nga sabbuuni, omunnyo, amafuta, omuntu wa wansi ga bye yeetaaga. Abantu emmere gye bettanira naye ogwo omuceere abantu katogeza ng'ab'omukyalo. Omuceere ajagula ku lunaku lukulu. Niyakawunga kuna kutakura chi kariya. Yandi bade kumisolo kwa wansi. Kubela abantu badi gula nyo. Sinzida. Chichingamba, government kumisolo. Yandi bade kuteka mbindu ya sunga. Sikudini ilintu abantu kibadi yao. Badi bakutisi waka. Bagamanti n'ekitongole kya KCCA kyandirekedde awo okubajja ke misolo gya maduuka kubanga nabo babaawo kweyiya. N'amafuta kubanga amafuta agakosa buli kimu bwe basa omusolo ku mafuta buli kimu kikola kijja ate engeri gye baganti naffe twafuna amafuta ndoze yandibadde advantage nti omusolo ku mafuta gukola ki gukendera. Ate bba ab'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya UPC baagala embalirira y'omwaka guno esosowaze nnyo ebyobulimi kubanga okuva edda n'edda eggwanga liyimiriddewo ku bya bulimi. Bino byogeddwa Jim Akena bw'abadde mu lukungaana lwa bannamawulire enkya ya leero. Akena agamba nti singa ebyobulimi ku mulundi guno byongerwamu ensimbi byakuyitimuka ekinaayamba okugoba olunabe lw'obwavu. If you look at it in the form of soccer, you can belong to various teams, whether it is KCC, Express or whichever team. Wabula era yeebazizza omukulembeze w'eggwanga olw'okulonda kabineeti n'obwenkanya nga tasosodde ebibiina bya bufuzi. Buyondo William ne Shamshad Naluja be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.